Opanya Darius nga mukumi wa bulijjo yalabikira mu katami ngatulugunya munekitoke Isaac wa emyaka 18 nga musaka temiggo ngena msiride mitayimba ku kizimbe ekimu kyebaali bakumi na kivubo. Darius Opanya amune munne okutuuka okukuba munne emiggo nga bamusibidde mitayimbwa kyaddiira okufuna obutakkaanya ne munne Isaac era nga bino byaliwo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokubiri omwaka guno era nga katambi kano katandise okutambula ku mitimbagano mu ssabbiiti ewedde era nga kakutteko nnyo ku mitima gya bannayuganda era nga ne munne Azano Samuel yakwata akatambi kano naye poliisi emugombyemu obwala. Nga bwe mulabye abantu abo amanya gawe kwekuli Opanya Darius oyo abadde mu ngoye enzirugavu ne Azabo Samuel abadde mu ssaati ya maroon. Kigambibwa bano ababiri ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogwokubiri gwe tuyita February 2024 omwaka guno bakakkana ku mwami Kitooke Isaac ono ng'alina emyaka 18 oluvannyuma lw'okufuna obutakkaanya naye. Ng'era ku statement ze tufunye kigambibwa nti Kitooke Isaac yagenda okubizimba ebimu nakivubo n'atandika okuyiwa mu sewage. Abasirikale bano ababiri abakuuma ku bizimba ebyo bwe baamutuukirira waabeerawo okulwanagana era ne bamulinda olunaku lumu ng'ennaku z'omwezi ssatu ne bamukwata. Kigambibwa nti nga bamaze okuba nti n'obwogerezeganya bonna baamusibira ku kizimbe waggulu awo ne bamuwetako emitayimbwa ne batandika omukuba nga wembadde mbannyonnyodde ku makya. Oluvannyuma lwa bino byonna okubawo poliisi yasitukiddemu ne balondoola okutuusa lwe bafunye ne bakwata era nga bano poliisi ya Kampala mukadde ebalaze bannamawulire mu butongole. Dira eky'okutulugunya omuntu mutine bw'oba omutebeza okuba nti nalina omusango gwakoze ensonga zireete ku poliisi zibe nti zikolwako tuzinoonyerezeeko okusinga okutwalira amateeka mu ngalo olw'okuba nti n'omuyina obutakkaanya. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala ne Miran Luke Owoyesigyire akasizza okukwatibwa kw'abavubuka bano era bw'ati n'ategeeza nga Darius nga bw'atali musirikale waabwe nga bwe bizze biyitiŋŋana. Luke era wano w'alabulidde abakuumi ba bulijjo wamu ne ba bouncers okukoma okwambala ebyambalo ebyefaananyiza n'ebya poliisi kuba kiyinza okubaleetera okukwatibwa wamu n'okuvunaanibwa mu mateeka. Njagala okikkaatiriza nti abantu bano si basirikale nga bannabyabufuzi abasinga bwe bazze babiteeka ku mikutu migatta bantu. Bano si bapoliisi baffe kuva mu kitebe kyaffe kya counterterrorism naye baasikaali lwakuba bambala engoye enzirugavu. Twongera obategeeza nti tujja kunyiikiza ebikwekweteera ku ngoye enzirugavu ezambalibwa ba bouncer ne baasikaali abo abakuuma ku bizimbe. Opanya Darius wamu ne munne Azabo Samuel bamaze okukkiriza omusango ku bikolwa ebyakolebwa mu katambi era nga bano bagenda kugulako omusango gw'okutulugunya munnaabwe Isaac era nga ye Isaac aweereddwa ebbaluwa ya poliisi ey'eddwaliro genda mbasaba okwekebejjebwa oba teyafuna buvune bwonna. Karo Nakibuule, Dewoti TV, Amasukulumu.